Walero tuli wano nga twanjula abawangudde mu campaign ya fe ya UG needs more of you era twanjule abapya abemugenda okuba kwa kalulu nga stories zaabwe nga tuzitimbye ku channels za fe oba naye campaign yayo twagitandika mwezi gwa kusatu nga tuli tuyiteri bana Uganda abali ewereyo asobola oba ina story oba mbozi ona jamanyi nti omuntu ono akosa technology ya okukyusa obulamu bwe na ekyo ekyalo kyabeeramu oba community gyabeeramu tuzze nga tulambika stories z'abantu mwalabako stories ezatandikako jaguza tech abo baali abakozesa tekinologiya okulamba ebisolo mu kibanga kifunye obulwadde abasawo nga basobola otuuka ku mulunzi ne bajanjabe enzoroze bayita ku mutimbagano oba social media okutambuza business eyo okutraininga abawala abalala okusobola okukola padze estole nayo yaliwo waliwo estole eyokusatu aba ensibuko abo basente zetuzwandisira cooperative oba saako abasobola abantu okwekunganyamu ne bakunganya sente zaabwe naye nga basobola okulama ani ya savings sente zenkanawa nga bakozesa tekinologiya oba okusobola okweguzaako sente oba n'osasula sente zikubanjibwa ng'oyita ku ssimu yo. Stories ezo twazireeta gye muli ne muzikubako obululu olwaleero tubadde tulagaani yawangule story ezo ze mwakubako akalulu story yawangula yali awa baby pads yafuna obululu nga busuka 9,000 story yaddako eyokubiri yali yansubuko yafuna obululu 8,500 story eyokusatu yali yajaguza olwaleero tubadde twanjula era yawangudde agenda kufuna obukadde 15 yamuddiridde obukadde 10 eyokusatu ja kufuna obukadde 5 tetukomye okwekyo olwaleero tuwongeddeko ne twanjula stories ate empya zetuleeta mu katale ku mujazira baku TV oba ku mutimbagano. This is a very different campaign. We do not talk about Airtel. We talk about ordinary Ugandans. Our objective is to highlight ordinary Ugandans who are doing extraordinary things and solving real life problems. Kubiriza kampani ya Airtel okubeera nga tekoma kuffefeka wabula abaana bangi abalina tekinologi omulala omulungi asobola okuyamba abantu mu bitundu eby'enjawulo era mbebaza ku buli kimu kye bakukoledde okulaba nti bizinesi zaffe zeeyongera mu maaso. Airtel, you have the best marketing team.